Abalungi mukama waffe yeebazibwa ennyo. Nsanyusa okubalaba. Tuseleeti mbadde busy, ndabye wano ku WhatsApp messages zibadde zitandise. Oliwa. Ya. I'm sorry for that. But share the video. Sigenda kuba luyimba kuba ebyokwogera tulina bingi. Ate ntuuse leeta obudde bugenze. Sigenda kuba luyimba olw'obudde. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 18 omwezi ogwo omunaana. 18 omwezi ogw'omunaana omwaka gwa 2021. Njagala kubeebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeerayo. Mukama yeebale okubakuuma, ekitiibwa n'ettendo tubimuddiza. Abadde mwesigwa gye tuli, abalwadde tubasabira, n'abanyigirizibwa n'abayita mu mbeera ez'enjawulo tubasabira Mukama okubakolera ebyenjawulo, okubakolera ebikulu ate era n'ebyamaanyi. Mukama amponyeza emimwa, temugitunuulira nnyo, gireke enkovu. Ezo nkovu jagamba ESP bwali atanaaba mimwa, nedda eyo si mmere bamikwano. Ninako enkovu, zikyafaanana si bulungi, naye nzikiriza Katonda okuntereereza ddala. Yes. Bingi nnyo ebiri ewaka. Waliwo ekyabafghanistan kize nkibi ka Ticha Lumbuye. Temugeza ne muva ku mulamwa gwa Ticha Lumbuye. Mbegayiridde. Tetugeza ne tuva ku newankubadde n'ebyola byonna tulina obyogerako, naye tetuva ku mulamwa gwa Ticha Lumbuye. Diversion zonna zebatuletedde ziganye, simanyi ali Uganda, simanyi ali Gulu, simanyi ate Uganda ne Uganda teyatuuka nti yatuukira Gulu, ate biri awo tebitegeerekeka, simanyi biki. Ezo zonna diversion ziganye okukwata. Mbegayidde temuva ku kintu kya Ticha Lumbuye. Ne wankubadde n'ebirala tusobola byogerako, naye temukyusa mutwe kugujja ku nsonga ya Ticha Lumbuye. Tulina omubanja paka kuba gyali mulamu. Tulina omubanja paka nga bamusesemye. Njagala owandika ekitabo kya Isaya okuva ku ssuula Isaya essuula emu okuva ku lunyiriri olusooka tugendako ku lunyiriri lwa 20. Ennyiriri ezimu jja zeesomera, naye ngenda kutoola mwezi muze ngenda okwogerako. Kuno kwali kubikulirwa kwa Isaya kwe yafuna. Bw'osomesa olunyiriri olusooka lutulaga kwe yafuna mu myaka gy'abakabaka abaali bafuze Isirayiri. Yafuna okubikulirwa kuno nga kukwata ku Yuda ne Isirayiri okutwaliza awamu mu myaka gy'abakabaka Uzziya, Keezekiya n'abalala. Bayibuli ebakubuulira kuno okubikulirwa we kwajjira. Isirayiri yali mu biseera nga bye tulimu. Olwaleero waliwo ekintu ekitambula ewaka kye njagala okwogerako, ekyaffe bannansi n'abamawanga amalala okujja okupayinga Uganda, nga ffe bannansi tubonaabona, naye ng'abagwira eddembe baliwulirira mu Uganda, naye nga bannayuganda bannansi tuli ku flying pan, tuli ku muliro, tuli ku kyoto, tuli ku kikaliriro. Bible and politics. Waliwo omuntu yakomenti nze ku video yange emu nga ngitadde eri ku account gye tuteekako ekiro ku ssaawa 3. Waliwo omuntu erinnya lye lya Lunyankole annemye, gundi mwerabidde, njagala munoonya mmuyambeko. Yangambye gwe
gy'ebyobufuzi mu Bayibuli. Njagala munoonya mugende mu kabokisi muyambeko. Mulage nti Bayibuli yesibuka mu politics. Yangambye gwe musajja gwejja politics mu Bayibuli. Soka kati oyo naye njagala muyambako. Tetusobola kujja politics mu Bayibuli kubanga olwedde politics ava mu Bayibuli. So njagala bebaza olwa video ya Jo mwagitambuza ne wankubadde ya kansirika video ya Jo kirabika kye yakoze omulimu ba yakoze mulimu kinange simanyi akasirikiriro naye bujja n'okala kata Museveni ogenda okuva wano webale wabula okala kase Museveni. We are in the Bible and the politics mugende mujeyo bannammwe at least namwe sijja bavaako. Naye nga mwe balo gitambuza ne wankubadde akasirikiriro weekali ku video ye guru simanyo ba yakoze eki naye okutambula nyatambudde naye response sajifunyenge ya bulijjo katulwaliro mukomeewo nzize ku Museveni ati mwe gumwagala nkala kateyeka. Binji nye biri waka okusoka byonna ngambe nti kitalo oba kirungi. Ndoza kirungi owaye omuntu alina abantu be nsana okubeera wano nga waliwo omuntu we nga mu Buganda bwe tukola anti munene wankubadde nga tuveri wala naye twakulira mu Buganda bwe batyo bwe boogera nange kanjogere nga gundi kitalo ekya jeno Pentecost Kuteesa UPDF nabagamba bwe muta atule kubala family ya Museveni agenda batta abamalewo. Mujja kumbuza buli afa Museveni ya muta mama wange si ya muta naye ate bwaba alina gwa setu tumwogere oba muli mu majjo oba muvudde mu majjo Museveni ajja batta muli kufinga tips ze bwe muti ababalira wano amanyiddi wakutta oba akutta oli mu serving gundi oba oli mu retirement oli mu reserve di oli mu bibyo ogenze wano omuntu omu yangambye nabagambye ndi mukola ku failo ya kazini kazini yali atuziza abantu be nabagamba ngenda kwesimbawo ku bwa president ekyo badde okimanyi kino nkijja mu family ya kazini yabagamba ngenda kwesimbawo ku bwa president mazo kufuna base okitegedde kati gwe Pentecost Kuteesa na kugamba ngo chali mu serving gundi ngoli active ne kugamba ba Museveni sasi mu mutwe wa Ghana nabagamba Museveni ababalira wano amanye kyo kubakolera oboli mu UPDF oboli mu police oboli mu ki akubalira wano amanyiddirwa kuwumuza amanyiddirwa atakuwumuza alina baalemera nagamba gwe tojja kuwumula n'ogenda ne mu kkooti n'agaana okuwumuza n'ozira omusaala n'akulekamu nga aina amanyiddirwa kufuga Pentecost Kuteesa bw'abadde mu UPDF abaddewo nga mulamu bw'awummula n'abanga amateeka ga UPDF tegakyamukwata amanyi bingi kuva mu nsiko okitegedde amanyi bingi agenze mu bulamu bwo obwa bulijjo asobola okufuuka ekirala gw'oyina kufa Pentecost Kuteesa senga gw'asooka okutta Museveni senga w'oli senga gw'asooka okubba mutabani we sasi mu mutwe senga w'oli nabagamba nabakolera video namba seemu sibiri sisatu nga mbabuulira ne mugaana buli lwe mutaakole kye mwenna mwenna kababe mmwe baloke eki kababe mmwe baerweru nnyina Erweru Museveni anatera okukwata kubeeruzira yakiri yalinga erinnya lye nkubuuliridde wano waliwo bagenda okukwata mu poliisi ne mu majja abaggalire okutereeza erinnya lye wano we yabateeka ababalira wano ajja n'akulimbalimba olwo n'agamba nti gwasinga nga si gwasinga alina kyakwagaza asobola okukutta ng'oli mu serving gundi asobola okukutta ng'oli mu retirement asobola okuttira wonna w'ayagala bwe mutalizuukuka ne muba Museveni esasi mu mutwe agenda kubatta omu ku omu Nyakairima ye yafa sinaba kujja kimugamba
naye ng'omuntu omugezi yali badde akitegeera nti Museveni senga Nyakairima yatta Museveni nga bukyali Nyakairima senga waali. Tewali kira Uganda okuwona waliwo abantu Museveni erweru yagamba waliwo abantu b'otunuulira nga basaana kufa. Era yobo yagende Kasese n'alaba nga abakonjo bagwana kufa yatta yebe yatta. Kati bw'otunula mu gavumenti ya Museveni mulimu abasaana okufa. Okutandikira ddala ku Museveni bafe Uganda efune emirembe. Olwaleero nziza okubabuulira Uganda tusobola okuba nga Mukama alina kyatuvunaana Bible and politics. Hey, Pencos Kuteesa kitalo nnyo walemu okukola ekintu we wali olina okukikolera ogwo gwe mutango. Weraba olwaleero nzize okukugira tutunuulire Uganda waweeri. Kasi tolabanga eggwanga okusinziira mu Bayibuli ng'eggwanga lyammwe, ekitundu kyammwe, ettaka lyammwe, geographical location yammwe, ng'abagwira bagyokipayinze, nga ba natives bananyini, nga mmwe mubundabunda, temufunira mirembe wammwe. Abagwira bakitutte wabawo ekitali kitufu wakati wa mwene Katonda. Mbabuulira Bannayuganda tusituke twenenye ffenna wamu. Gwe labayo simanyi oba vidiyo eneeno evaayo kubanga ndaba ng'empanji nnyina kutema nnene nnyo okujja mbaleete w'enjagalo bateeka. Sawulo ne taata we endogoyi zaabwe bwe zaabula ne bazinoonya ne zibula badduka ne bagende w'omusajja wa Katonda n'ababuulira endogoyi gye ziri. Endogoyi Uganda yabuliddwa omusajja waayo enjasabiggu Fred Kajubirumbuye, za number one za bloga he yabuze Bannayuganda ne badduka mu ssabo. He nuwa mutwe mumanyi bulungi. Hey, tubadde wano mbya struggle wawo wonna abaana bali kitali ya biki biki nga mumpa sente zammwe ne njogera ne nuwa mutwe musajja wa mazima na deliveringa sente n'agenda n'akyalira abasibe n'angamba kakati bw'oba ofunye yezo tuwe famire ya gundi ne famire ya gundi ne famire ya gundi be basinga okuba obubi n'akwata sente nawa bam bazadde b'abasibe mama wa Bobiyanga mama wa Sky Soldier kyovula babagenda okuva mu kkomera bagenda mu kkomera nga tebamanyi bagenda okuva mu kkomera nga bamanyi nga babagambye waliyo omulenze yasakasaka n'atulitira bamuyita ASPC Mobile bagenda okujanga buli omwana onya ASPC Mobile okitegedde yoyo nuwa mutwe musajja wa mazima nnyo yasindikanga sente nampa n'ensindika gye yazisindise nazinziriza meseji zonna nange n'enzifuwadingira abeera mpadde sente ne mugamba munaye sente ezo era ddala ogenda okuba ku ssimu eyo nga ya mama wa Bobiyanga nga ya mama wa ani Akirewo mama wa Sky Soldier nuwa mutwe n'akola amazima bwe gatyo. Lwaki nkibaleetedde? Bwe baakuterumbuye Bannayuganda badduse mu ssabo. Hey! Uganda tewaliyo musajja wa Katonda gye tusobola kuddukira kubuuza Lumbuye nti omusajja wa Katonda Lumbuye aliwa. Essabo lisobola okutubulira Lumbuye gyali era nuwa mutwe ku vidiyo ye naliko era bwe yatandika ekyo nze ne nvaako ne ngamba omuntu agenda kundaba atya nga ndi mukuwuliriza mbunno omusamize yayogedde yasooka n'atugumya n'agamba nze nyina info. Hey, mugume Lumbuye gyali nze kimba bulira ge mazima Lumbuye gyali ne ngamba leka tule wano nsoke mpulire Lumbuye gyali ne ngamba ffe twakoze okunoonyereza okuli kutuufu twabuzeko kuyogera naye konze wa mmache nva nkwagala nowa mutwe n'agamba share the video ne sharinga mbana kamala okusharinga n'agamba bwati Lumbuye gyali twagenze mu bajjajja ne batubuulira awo ne mpeta. Katonda ina kyatubanja nga Uganda oba mu Uganda temuli
mweche chintu mchilaba nge chintu echito na abantu okutuuka okudduka okubuuza ab'emizimu okubuuza abasamize nga mu Uganda omutali basajja ba Katonda abasajja ba Katonda Uganda mwetereeze mbabuulira ogwo musango guli ku mitwe gyammwe okubanga eggwanga teribeesiga bagenda ne babuuza abasamize nga bayise ku makanisa kisanvu ne badduka ne babuuza omusamize obwesige bw'abannayuganda buli mu basamize okuva ku olwo ndowooza ku kintu kino kikya nnemye okutegeera era n'uwa mutwe nnyone namba ye era tunyumya naye simunyegangako kigambo okumubuuza mwana waffe wankola ki kino watukola ki eggwanga walikola ki kigamba mutemufaayo bajjajja bagambye bamufulumya ne bamwanikako ne bamuzza ne mu nyumba hey ni mugume kakati naffe tusaba waliwo omwana omu yakyogerako ku chachi ya feri ku prayer warriors yaleta debate kati senga lumbu yalabika bani credit yani bajjajja bayingiddemu ate naffe tusaba credit yani ne tu debating anagamba mwena tekuli kampadde ansa ntufu kanjira nchaji nonya abantu badduka Saulo yadduka wa musajja wa Katonda endogo iza tata zibuze nzinonyeza zibuze ntambudde nseze njawulo mva munsi ya Efraimu nensala nenyingira Kenya nenzikira nengenda mu kisenyi nenyambuka nengenda munse ya mayinja endogo izibuze omusajja wa Katonda namugamba tulo kalire endogo izirabise Uganda bo yabuliddwa omuntu yadduse musabo za difference ogenda kujitegera tutandika okwenoonya bannayuganda twawabiraba twatuuka ddi wano Katonda yatukolaki okubanga tetumwesiga ate bwe tuteesiga Katonda kiki ekigenda okujja kyembaleetedde eyo simbo mwomusudani okuva esudani najja n'agula ettaka e Uganda n'azimba ennyumba n'akomerera akategula akamyufu n'abeeramu ne bagamba awo wa musudani nga ayina ekyapa naye ng'omunnayuganda esudani atudde ku nkato tasobola kugula yadde ejjiiko y'ettaka agiteeke mu kaveera omunyarwanda n'ava erwanda n'ajja n'agula ettaka e Uganda pulezidenti wa Rwanda ayina hectares and hectares of land mu Uganda ez'obwannannyini z'ayinako ekyapa naye ne bw'oba olina ssente omunnayuganda tosobola kugula ttaka Rwanda omukongo nze nnyina abakongo bemmanyi nyina abakongo bemmanyi awo e Uganda nga bakongo era baddayo ekongo ne balaba ku bazadde baabwe naye nga bagagga bali Uganda balina ennyumba balina ebyapa ebyobwannannyini bagulirawo abaana b'abaana baabwe ekyo kyenzizo bagamba leero obudde bugenze kambi nnyonnyole ekyawandiikibwa tunakisoma tunaba tukisomye ojja kyesomera Katonda agabira ddala ensi n'agigabira abantu abalala singa muba muganye okukola kye muyina okukola wanu okugondera Katonda n'okulwanirira ensi yammwe Mukama yagaba ekitundu geographical location ya Isirayiri yagigaba n'abawangangusa n'abatwala mu mawanga ne bakola obuddu nga Uganda bwe tuli bamala kwenenya ne bakaabira Katonda mu mawanga gye baali n'abakunganya n'abagamba muddeeyo mubajjewo kakati nze mbalagidde be nali mpaddewo mbajjewo muddeeyo mudde mu kitundu kyammwe Uganda wewe tuli Isaya Sulemu ngenda sigenda kuva kunyiririza lizo neze mabega ngenda kutandikira ku lunyiriri lwa mukaga atera na wombukewo nabagambye joka abasamize si basajja ba Katonda ekyo tiba kikulimba abasamize si basajja ba Katonda ah gwe njagala ombululire owa NRM wa NUP owa NRM wa NUP obo wa NUP wa NRM teba kikulimba nga basamize si basajja ba Katonda okitegedde bantu ba Katonda kubanga yabatonda bantu be naye si baweereza be gwe ulira
Ojja kusoma okuva ku lunyiriri olusooka nga bakuwa introduction bakubulira n'ensonga lwaki. Naye njagala ntandikire ku lunyiriri olw'omukaaga mulabe Uganda we tuli. Jjo twabadde tusoma twagambye Katonda waffe ayina ekisa. Bw'amala okuwa ekibonerezo ate bw'amala okukubulira ky'okoze n'akuwa ekibonerezo akubulira ne bw'ogendo kivaamu. Era nze neewunya nze nabbi wa Katonda bw'ayogera bw'amala okunenya. N'akubulira ekigenda okutuukako ate akuwa ne solution bye tugenda okusoma. Bayibuli egamba bw'eti nabbi bw'aba azze ng'ovudde ku bannabbi bano ab'obulimba banaab'e Uganda abatulimbalimba ono omukazi nyatulimba mbuno mbuno Mukama agambye nti se ani omugenzi Ssenfuma yagenda okukyusa Uganda era ebayibuli bagikwasizza abantu Ssenfuma Sserwadda Tomu nani omulala awo gwe bagamba bokka be bagenda okubuulira enjiri era Mukama awonyeza Ssenfuma n'afa. Obwo obunabbi bwali bwa Katonda? Nabbi wa Katonda bw'ajja ayogera bw'ati bw'ayogera Mukama okoze bw'oti bw'oteenenye kino kye kigenda okutuukako bw'ekiti. Kuba Katonda tasanyukira kufa kwa mubi. Bw'oteenenya kino kigenda kutuukako. Bw'oneenenya kijja kubeera bw'ekiti. Ebyo byenzizza okugamba Uganda otherwise geographical location bagitwala. Bwe kituuse ku kuleeta abatalabaani babajje Kabul Kandaha babaleete babalokeetinge e Uganda. Yate nga sinagenda mu kyawandiikibwa njawo kukisa ebyayo. Mmwe kambabuulire bagenda ne babulandinga Amin nga dictator. Abaaliwo bagamba Amin bwe yali asimbula ku kisaawe Soroti Guru ng'ennyonyi emunonyi okuva e Tripoli. Amin yagamba Uganda muluzi nze president inzi. Kiri batwalira emyaka 10 okufuna omuntu alinga nze kubanga abangobye bemukwatiddeko okungoba si bammwe. Ate okubeeta kukuluzaako mufuna omuntu anenkana myaka 10 bwe tutalirwana kumenya kikoligo ky'Amin kye yakolimira Uganda bagitwala abagwira bagitwala. Bwe kituuse okuleeta abawarabu babajje eno babatwale babalokeetinge wali mbabuulira Uganda tugwe mu maaso ga Katonda tukabirire Mukama. Amin yatuuka najja mu bukulembeze nalabanga eggwanga litwaliddwa abagwira ekonomi bagitutte education bagitutte buli kimu bakitutte ebyobulamu mu buli kimu nga be balimu. Amin nakwata eggwanga naliteeka mu mikono gy'abannayuganda byonna ebyabaawo ne bibaawo nga Uganda agiwadde bannayuganda ne bayita mu bulumi nga bwabwe bataasa ggwanga lyabwe. Museveni akutte eggwanga n'alijja mu mikono gy'abannayuganda n'aliwa abagwira. Differences. The difference between Museveni and Amin. Amin teyakoleranga simanyi international community kusanyuka. No, yakoleranga munnayuganda kusanyuka. Museveni olw'okuba ayina zero. Museveni olw'okuba ayina enswagiro gy'awulira. Awulira ebimunoonya. Amanyidde ate gwe bamulinako. Kyava akola ebibawugula bibakwatibwa ekisa Museveni agira abeerawo. Nti tosa kuŋŋamba nti mu nsi zonna Kenya yetusinga. Kenya yetusinga ekonomi. Kenya yetusinga obunene. Kenya yetusinga ettaka. Kenya eyina ekitundu ky'osobola okusanga okuva e Kampala okutuuka e Rwanda nga temuli nyumba. Kenya erina ekitundu ky'osobola okusanga n'ovuga nova e Kampala noyingira Masaka noyingira Mbarara noyingira Ntungamo noyingira Kabale noyingira Kisoro n'ogenda ku boda nga tosanze nyumba. Lwaki tebagenze Kenya? Kenya erimu Uganda 3. Lwaki tebagenze Kenya? Etusinga ekonomi, etusinga ettaka.
mwe tusituke tukole ebintu bibiri tulwanirire eggwanga lyaffe ate tusabe twegayirire Katonda atujeke ekivume Museveni kivume Museveni kikolimo eri eggwanga Uganda amini yakwata eggwanga naliza mu mikono gy'abanna Uganda n'alwana n'atuleka nga tetulina na bbanja nga international community ya mukyawa emulwanyisa n'atetenkanya ekonomi n'aleka Uganda nga terina bbanja ate nga agaba n'obuyambi bamulaga ne Moses Ali nga batwalidde nga bawa Dubai obuyambi bayambako Dubai amini Museveni n'akwata eggwanga lya finaliza mu mikono gy'abagwira n'atulekera ebbanja eritabangawo lye tugenda okusasulira emyaka 10 bw'olabanga Museveni ng'avuma ekintu mmanya kyakola byonna kibagamba bw'olabanga Museveni ng'avumirira enguzi mbw'atambula ng'omanya abikka gundize bujulizibwe ye ng'omuntu ali mu kubulinnyirira buveewo alinnyirirawo embwa yaleeta abantu bangi n'abayiwa mu Kampala awo ne batambula ne balinnyirira obujulizi paka kololo ne balinnyirira obujulizi ne bw'oleeta kati embwa ekenga olusu olw'enguzi yetalatalawo bweti tesobola kuyingira State House kati obujulizi bwonna yabulinnyirira oyo ye Museveni yajja n'agamba muyinza mutya Africa muzinira mutya ku ntoli z'abazungu nze mbeewuunya speech eyo mugijjukira gye yakolere mu nyonyo abafirika tuva ddi mu nkwawa z'abazungu nze mbeewuunya ng'omanya Museveni akolera abazungu kasitaavuma ekintu nze nafuna omukisa muzeeyo yansomesa Museveni ebbanga lye yamala mu nsiko era ye yasirika talina kyayogera era kati nze mwogeredde nabagamba sitya kumwogerako be bamanyi kye baba bamukola bwe balabanga kye yabakolera kisaana ekyo bakimukole hey ate si ye yabaleeta yantuuza n'ambuulira Museveni Ayayayayaya. Bw'omulaba avuma ekintu ng'omanya ekyo kyennyini kyakola gyo yajja n'avumirira okutta n'avumirira okuboggolera abantu n'avumirira byonna byonna nga bwe yabivumirira nga ye yennannyini bikola n'avumirira enguzi nga ye nkondo kwe basibye enguzi ge mazzi enguzi kwenywa okubeerawo ye muddo enguzi kwerya okubeera e Uganda amaanyi gayiye mu kukwata lumbuye ettaki mugamba tasobola gateeka Uganda kukwata abalya enguzi mu State House mu gavumenti ye lwaki tabakwata ng'asobola okukwata ow'ettaki nange ne mbikkiriza munne Uganda waliyo alya enguzi omulala gye bali naye nga yabatuma kyovula ba tebakwatibwako gwe bw'oba oyagala genda oli essente ya gavumenti nga si yakutumye olaba oba onoosulawo olunyiriri olw'omukaaga Isaya essuulemu okuva ku lunyiriri olusooka otuuka ku lw'20 ngenda kubuuka nsomemu ezimu ntandikidde ku lunyiriri lwa mukaaga nkugambye buno obunnabbi bwa Isaya bwe yafuna eri Isirayiri ku Isirayiri ku mulembe gwa bakabaka ab'enjawulo bassekabaka ba Yuda ne Isirayiri abaafa naye mu mulembe ogwo nga buno ogamba nti abaaliwo mu mulembe gwa Amini n'Obote ne Museveni kakati nono yaliwo mu mirembe gy'abakabaka abo naye kino kye kigambo ekyamujjira okuva eri Katonda nga Isirayiri ejeemye okuva mu maaso ga Katonda era Isirayiri yatuuka mu kiseera kye tulimu wulira olunyiriri olw'omukaaga okuva munda
uwe okuva munda we chigere okutuuka ku mutwe temuli mubulamu wabula ebiwundu n'okuzimba n'amabwa amavundu tebibuniranga so tebisibibwanga so tebitekebwangamu mafuta eddagala Yisirayiri nti abaana ba Yisirayiri Yisirayiri ebonye ebonye eyina amabwa okuvira ddala mu bigere wansi okutuuka ku mutwe bali mu bulumi bayina amabwa amavundu bulijjo mubalaba emagere nga batulaga abaana ono bamutemako okugulu ono bamuggyamu eriiso ono bamufumita olukato ono bamukunya gundi hey bamukunya kunya yenna takyategeera ono bamuta ebitundu bye ebyemmanga ono babisala busazi oli babikecula bukecuzi Bayibuli egambye bayina amabwa okuviira ddala mu ntobo z'ebigere kati njogere ki ku kiri e Uganda mu lunyiriri luno balina obulumi n'ebiwundu tebifukibwangamu yadde eddagala tebibikkibwanga nako nti babatwale bajjanjabibwe ebiwundu biri kungulu n'okuvunda bivunze olunyiriri olw'omusanvu ensi yammwe ezise ebibuga byammwe byokeddwa omuliro byokeddwa omuliro ensi yammwe abamawanga bagirira mu maaso gammwe era ezise kubanga abamawanga bagisudde ensi yammwe abamawanga bagirira mu maaso gammwe nga mulaba Bayibuli yegambye ensi yammwe amawanga gajja ne gajira Museveni yajja mugwira n'anoonya obutuuze ne bazadde be mu Uganda ensi yonna ekimanyi era bwe yamala okuba okuyingira mu byobufuzi ya making a sure nti ennyumba Museveni ye yatandika ekintu ky'okwokya Uganda Bayibuli egambye n'ebibuga byokeddwa bw'amala okuyingira ebyobufuzi ya making a sure nti awali fayiro z'abagwira zonna abaasaba asayiramu ateekwa okwokyawo nayo kya fayiro ye fayiro ye yokka emu gye yali anoonya ne bazadde be yayokesa bulange yonna mwe baalinga babitereka ebintu by'omugaso ne bijja Uganda kwe yali eyimiridde ne Buganda atiragi Bayibuli egambye abamawanga bali ensi yammwe nga mulaba bayambibwako bakatumba wamala bannansi nabo kati babalya Bayibuli egambye abamawanga balya ensi yammwe bagitwala bagirira mu maaso gammwe nga mulaba sigumusebiri nga Mukama agamba Isirayiri bwe munagana bwe mubanga muganye nja kubasaasaanya n'ekitundu kyammwe nkigabira abalala Hey, bwe muli ende nyandibazza naye ngenda kugabawo myaka 1043 nga bali mu buwambe bakaaba babonaabona nga geographical location yaabwe bagitutte ky'ova olaba n'olwaleero bagamba Yisirayiri weri si waayo era bw'osanga omuyisiraamu omulungi nalabanga ne Dr. Kaliisa essaawa zino tumuyisinga Dr. Kaliisa yali badde yatubuulidde dda ebifa mu batalabaani omanyi buli muntu abeera nekyamanyi omusajja yafa n'ekintu kye yaleeta ekintu kye kiringa kya ASP Bayiband Politics Mukama yali yakimuwa waliwo abagezaako okukiyingiramu bakikube kyagaana Sam Kazibwono wa CBS agezaako kiyingiramu kyagaana Karula agezaako kiyingiramu kyagaana kyali kya Dr. Kaliisa bamuziika nakyo hey alinga nze ku Bayiband Politics nkyali omu kati njagala Mukama bwali bampadde ekisa n'enzira ye eka ngenda kusomesa Ebenezer anti education ye Uganda yagwa ndi musomesa Bayibandi Politics hey alijja n'agisomesa Mukama bwali bamuyise naye naye ne Dr. Kaliisa yatubuuliranga n'agamba Yisirayiri si ggwanga awo si waabwe bajja ne beewaŋŋamyawo ku lw'okubanga bamanyi okulwana
Echo cho che chintu che tutaka bya bimu kubyesakanya nayi. Omanyi lwaki bagamba nti no si wabwe baamala mu buwambe emyaka ebikumi bina mu asatu ettaka lyonna Katonda n'aliwa amawanga amalala. Hey, Bible gamba basanga mu amawanga 12 mulimu abakiiti, abayebusi, simanya abaperezi, abakanani, abajirugali, abaki amawanga 12 nga occupying geographical location yabwe. Ne bagitwala n'abafilisuti. Bamala kukabira mukama n'abakomyawo n'abaddamu n'abasimba n'abagamba mugende mulwanirire ettaka lyammwe kati temuddanga y'okummanyira. Okitegedde? Naye yagala geographical location yaabwe kasita baseseetuka ne bava ku ndagaano gye yali alaganye nabo. Era ne Ibrahimu yamugamba abaana bo bwe balinnyiiza ne baseseetuka ku bye twogedde naawe obagambanga endagaano gitambuze ng'egende generation ku generation abaligaana ndibasaasaanya kale ndibakomyawo obukomya kubanga nalagaana naawe. Ndibakwatirwa ekisa bwe babanga nga bakomyewo era bwe baakomawo obudde bwakya n'abasitula olunaku olwo n'ababazaayo ku ttaka lya Ibulayimu. Ky'ovulaba n'olwaleero eriyo abagamba nti nno waliyo abagamba nti Isirayiri weeri si waayo weeri waayo waayo. Naye abamawanga bajja ne baliira ddala ensi ne bagitwala. Uganda abamawanga bagiridde nga tulaba nga Museveni ayambibwako bannansi okumuyambako omugwira okulya eggwanga. Gwamaliriza gwatta. Gwamaliriza gwatta. Penko siyofudde kuteesa. Hey! Basajja balwanyi. Hey! Banyeke irima balwanyi. Abo bannansi ddala. Kazini ye yali munnansi ddala ebya ddala. Kayira yali munnansi ebya ddala. Omusajja atula n'ababala n'abattanga balaba. N'akuzaayaawo ab'ebyobufuzi kati kiwandaako ababa baagaanye kiwanda okutuuza olukiiko ku NRM. Ne bamugamba tetwagala ng'omusajja kiwanda yayimirira n'atugamba. Ffe tulina obuyinza obukyusa akabonero ka Ekereziya. Hey, akabonero k'Ekereziya tugenda kakyusa. Kubanga Katonda talina maanyi ne Mwoyo Mutukuvu ne Mwana tebalina maanyi. Tebakyalina kye batuyamba ffe aba NRM. Mbu Katonda mu linnya lya Patiri n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu kati ekyo twagala kukikyusa nga NRM tukikola amendment tukiweereze Vatikaani. Tukikole tutya? Mu linnya lya Museveni, mukazi we, omwana omulenzi n'omuwala kiwedde. Omusajja kiwanda. Yakyogera lwali lwa mukaaga naliko. Sala balipule tebanyumiza. Naliko live. Nga mpulira. Namboze namugambe kye kigambo kyoyogedde ggwe okuwalampa walampa. Obukatuliki ogenda kiraba. Bamugobye ku kitebe kya NRM. Kiwanda. Kiwanda tonnaba. Wakuba abantu amasasi eruweero mu kwekalakaasa. Ate watawa NRM munno. Konvo iyo ya kubaba abantu amasasi katulwalero ovuga kagali. Njagala ogwe mu kibinja ky'abavubuka olunaku lumu bakukube bakuwangula amannyo otegeere. Kubanga luli waliyo ina security nga bakuwerekera. Kati obagwemu nawe ogende nga toyina liiso otegeere bagenda gamba bayimirire yebweru ne bayinsayitinga abantu bakube. Ffe temukyalina kye mututiisa. Ekintu kye musobola okuntiisa nakyo kiri eki kufa ate kye sitya. Kati awo simanyi kiki kye mugenda kuntiisa. Kufa. Olunaku. Oba munagamba mbu nyimiridde eno ne insighting abantu okukuba gundi. Kiwanda. Nze nagambye NRM emugobe ku kitebe kya NRM. Namba nya. Okimanyi ne mu misinde gya Olympics namba nya afuna omudaali. Namba nya mu kintu afuna omudaali. Ngoddusa emisinde gya Olympics. Nobeera namba nya. N'ogimala kongoli namba nya. Ofuna omudaali. Ekyo badde okimanyi. Namba nya bamugobye ku kitebe kya NRM. Tebaagala kumanya. That is the true NRM.
Muyambyeko omusajja okulya ensi yammwe nga mulaba kubanga abadde abasuulira obukunkumuka. Ate kiwanda ebyo tebinnaggwa. Bw'oba omanyi ng'olina ddate gwe weenyigiramu ne Museveni, dduka ofulume Uganda jangu tukuba akasaale. Hey, mpereza passport yo nkukolereko wano ensonga gy'okuba akasaale kubanga n'okufa ogenda kufa so togenda kulama. Nkubuuliridde wano. Bw'oba olina omuvuyo gwe weenyigiramu okutta omuntu yenna Museveni taleka bujulizi, kiwanda owedde. Nkubuulirira wano. Just enamba yange eri +974 339 396 39. Gendo skaninge passport yo ompeerezeeko gundi. Nkukolereko wano odduke ojje tukuba akasaale. Otaase obulamu. Otherwise, you're in for it. Muyambyeko omusajja okulya eggwanga lyaffe. Bannayuganda bavulula Bayibuli egambye balina amabwa amabisi n'amavundu. Agavunze agatayiibwangamu yadde eddagala. Mwana bono omwana bannayuganda erinnya ly'oyo omwana Segawa seuki segujja Segawa. Omwana yajja afyenya bwati nga yina bamufudde ekintu ntu tagenda kuddayo kudda mu shape ye. Yali mwana mulungi omuvubuka ow'omulembe guno avuga siketi ze. Avuga zi siketi ze mwana yenna bamufuula omumenke tagenda kuddayo kutereera nga bwe yali. Bibuli egambye abaana balina amabwa okuva mu ntobo z'ebigere okutuuka ku mitwe. Ku mutwe balina ebiwundu ebivulula ebitayiibwanga na muddagala. Waliwo abantu abafuna amabwa mu kampeyini nga gavaamu kookolo. Waliwo abatemebwako amagulu. Bayibuli egambye bino bikolebwa nga batwala eggwanga lyammwe, ng'abagwira batwala eggwanga lyammwe. Era kituluma nnyo kubanga bannansi muyamba kumugwira Segawa. Muyamba kumugwira okulya ensi yaffe. Bayibuli egambye bali ensi yammwe nga mulaba mu maaso gammwe. Verse 7, chapter 1 ya Isaiah. Batwala eggwanga lyammwe baliriira mu maaso gammwe. Soma ennyiriri eziddakawo wonna. Bayibuli egenda kukubuulira bingi bye twebuzaabuzaamu okuwaayo saddaaka. Bayibuli etuuka n'egaana n'egamba nze saddaaka si ze njagala, ebyo bye munsalira ng'endiga ensava n'ente. Nze saddaaka si ze njagala, njagala mitima gyammwe. Abasajja ba Katonda bwe bajja okubabuulira babagamba muweeyo ssente, ne tweyongera okukakanyala okuva mu maaso ga Katonda nga bwe tuwaayo millions mu maaso ga Katonda. Yagamba n'amasavu g'endiga ennume sikyayagala. Sikyayagala kunsalira nte kumpeera saddaaka, njagala mmwe bantu. Abaana ne batuuka okutambula okugenda ku musawo omuganda okubuuza kiki ekifa ku lumbuye. Mu Uganda temuliimu bannabbi, ku bannabbi be tuwulira Uganda temuliimu, tewaaliwo. Omanyi kye kitegeeza okubanga abantu tebayinza na kukirowoozako nti tugende wannabbi? Omanyi kye kitegeeza? Ne batuula ne basonda ssente nti tugenda ku musawo gindi. Ni watabaawalo, kale senga twawulirayo abagamba nti naffe twagenze wannabbi ku musanvu. Hey, twagenze wannabbi ku musanvu ne tumubuuza wamannabbi. Tunoonya endogoyi yaffe ebadde ettaki, endogoyi yabuze, wamannabbi endogoyi eriwa. Tewali n'alina kirowoozo kugendako wannabbi ku musanvu. Amubuuza wange ggwe ow'oku musanvu oba ow'oku ttaano? Balina ennamba buli mayiro weebali. Hey, kwemuwokawe watali nnabbi. Embwa omanyi w'eri e Kampala? Eri ku post office, si bwe kiri oba nnimba. Bazibala kuva wali ku post office mbu mayiro weewerera. Kwemu we watali, ku bbiri waliwo, ku ssatu waliwo, paka ku kisanvu wonna waliwo nnabbi. Naye ne watabaawo na munnayuganda agamba kaŋŋendeko. Bannayuganda ne badduka ne bagenda ku musawo. Mukama tusaasire. Era nze nneenenye bwe nava ku live ya Nuwa Mutwe namugamba Mukama kino si kiri mu video mbadde ngisheyalinze nga simanyi gyeraga. Naye nsonyiwa, era togisanga ku gundi yange n'ogamba nti nze nasheyalinga eby'omusawo Omuganda. Saabimanyi omwana yatugamba mujjemba buulire lumbuye gyali kino kyawedde dda. Kakati gwe bobeera gw'okola ki? Era ogenda bugenzi. Ate teyasooka tubuulirirawo nga musanyufu muzibu. Mulowooza lumbuye munaamutta? Wama lumbuye gyali share the video konza. Ati muno mutunonyeza info. Konze wama sabula ne comment jeri.
Sabula wamba tubatwale, tubatwale, tubatwale. Lumbu yenabu zizo musawu, awone nziruka. Kati bwe muba bannabbinga muli baffere ng'abantu tebalina na bwetaavu bubalowooza nako. Mmwe! Mmwe! Mukama ajja babuuza abantu abo. Mbabuulidde. Kubanga waliwo ensonga lwaki n'abantu tebabalowoozaako mu solutioni zonna ez'ebizibu bannayuganda bye baba bafunye. Okubanga temuli mu kulowooza ku kkanisa. Okubanga temuli kulowooza ku musajja wa Katonda. Omuntu abuliddwa endogo ye tayinza kudduka wa musajja wa Katonda. Mmwe basajja mmwe. Mubiraba ng'ebyokusaaga muvuga ennene. Mubiraba ng'ebyokusaaga muzimbye gurofa nga muziza wansi mu ttaka. Waguru ennyumba eringa katiko. Eringa etalina mulyango wano n'ogamba yiye. Pasito okuzimba akayumba akabi gwe tonna kayingiramu. Wansi eri ku fulo musanvu okukka wansi. Kungulu eringa katike ina kakofira kokka bwe kati. Bw'oyimirira wano oba oli ku kasolya ku nnyumba n'ogamba ne kati pasito ono erina okuzimba ennyumba embi bw'eti. Sooka ogenda ogiyingiremu olabe ekiri wansi. Omusajja yakweka ennyumba. Naye gulo bampeereza ka video ke ng'agamba bw'ati. Omusumba tebamulabirira mulundi gumu era musumba tomuweerezanga esente omulundi gumu n'ogamba namuwadde akakadde. Musumba bamuweereza buli lunaku. Buli lunaku babanganga bamuwa. Kuba ne Katonda okumukola okumutuukaawo okumutuusaawo. Gwe wagambira nti ebigambo by'omusajja oyo binnyumira. Mukama aba amugiridde emyaka 20. Omusumba basasudde omutango mungi. Tokkirizanga musumba kutambuza bigere. Tukkirizanga musumba kubonaabona. Muwe. Ne mukyala we bw'olaba nga mu bibibi. Omukyala mumukoleko. Yo musumba ajje buzi ali ekyemisana ekyeggulo nga mumukola ku mukyala we. Omusajja yabuulira enjiri erinna njirabe ne ngamba Mukama Katonda wange. Era eggulo mu vidiyo y'eggulo ekyo kyokka kye mwansabyeko ebirala temwakomentinze mwangambe tuweereze ku kavidiyo k'omusumba oyo. Era nakaweereza. Tuweleze kwa video kwa musumba kuba bili ebirala oba byabakozeki video yeguru yabakozeki teri yagambye konti kitegeza mwe mwina be mwayigirize ebintu ebyo mugende mu bakime ate ne kakati nsobola okomaano ne mbaddira mugende mu bakime nkimanyi ekyo kati Bible egambye bannayuganda ebiwundu biri okuva mu bigere paka ku mutwe bivulula omusayi n'amasira byasamye tebibikkibwanga nako tebiyibwangamu yadde iodine tebiyibwangamu yadde amafuta eddagala okubijjanjaba kati njagala mbuuke ngende ku lunyiriri olw'18 olunyiriri olw'8 agamba bw'ati era muwala wa Sayuni asigadde nga ensiisira eri mu lusuku lw'emizabbibu nga ekikuumirwamu ekiri mu nnimiro y'emyungu ng'ekibuga ekizingibwa muwala wa Sayuni asigadde yekka bw'ati ng'ensiisira mu lusuku omanyi bye bayita ebyagi ekyagi bakiteeka mu lusuku eri ewala kye baterekamu emmere oba ensigo ebyagi ebyedda abantu b'engulu awo be baabisigaza n'ab'omu Fort Potter awo bamanyi okukola obulo ne babuteeka mu byagi nti muwala wa Sayuni asigadde ng'ensiisira emu bw'eti eri mu lusuku wakati abaana ab'obulenzi bonna badduka ffenna tuli ku kyeyo. Uganda nkugambye omusajja agamba omuwala nkwagala naye nnyina abakazi babiri. Namugamba tufaayo nkimanyi oyina babiri. Tekiina buzibu. Nange kasita ofiisi za akadde. Ndi haji nnyina abakazi mukaaga naye mpulira nkwagala. Ate ky'abakazi omukaaga nsonga. Nange wendi. Do you know why? Basigadde ng'ensiisira eri mu lusuku. Tewali bawala ba Sayuni. Awe Uganda
omusajja ali kugatali konfufu yakuba abakazi embaga abakazi basatu omulundi gumu mumujukide yali saindize kalanga lao hey musajja yakola likodi mwavu yavubwa tutaina sente ona akutte ku saati ona akutte ku mkono ona akutte ku mpale ona akutte ku jacketi omukazi omulala akutte ku munne bulina yabakubye embaga n'abatuuza ne bagamba era ffe bawa ffoono omusajja tetumulabanga kubanga ffenna tekuli ajula buli womuyitira abeerawo ate buli womwagala era obeera omufuna bulungi muwala wa Sayuni ali mu lusuku alinga ensiisira esigaddeyo bweti gye batereseemu ebigundi hey abaana bali wano omwana olumala senior 6 omwana olumaliriza university najja nawakuba ekyeyo kati ajja ayina ebizibu by'emyaka mukaaga akyali wano abaana ab'obuwala bali waka batudde ensi yammwe omugwira agiriira mu maaso gammwe bayibuli bw'egambye abagwira beesonzesonze okuva mu nsi ez'enjawulo bazze okulya Uganda kubanga munnaabwe yali mu kintu amini yali munnansi bwe yatuula mu nsi bwe yatuula mu ntebe yagoba omugwira omugwira bwe yatuula mu ntebe yagoba omunnansi ayita bagwira bino ebintu mbyogera with authority kye basobola okunkola ku nzita ate kye sitya amini munnansi bwe yatuula ku ntebe yagamba sina gwe ngenda goba nga simusasudde naye nnaku bwe ziti mukole ku kubasasula musasulwe mufulume eggwanga lyaffe n'abasasula ne bafulume eggwanga Museveni olwatuula ku ntebe n'abakomyawo olwaleero abayindi be balina ekonomi olwaleero China yeekola enguudo za Uganda ezo kampani z'abachina ezo zemulaba ezo ezikola enguudo bwino ndi mukumukunganya ezo kampani za Museveni yadiringa n'abachina Shia zizo na sente zo na ze muise zigenda mungudo. Zo na ziri monsa uya Museveni. Gwenze kunganyi zabu ino wano bitature. Oye msajwa kumulaba sima nji bitature. Ye nanyini. Hey, muumeme, mumasanyalaze. Ainamu company ndara satu. Zo na za bitature. Zitu ulokola polise. Nga bitature atudde ne bitature ne bitature bateeseza amasannyalaze ga Uganda bwogenda mu mmeme gw'osangayo bwogenda simanyi mu distribution company omusangayo bwogenda mu biki electricity bi whatever gw'osangayo abagwira balya ensi yaffe mu maaso gaffe nga tulaba naye tusirise wabula omunansi aina ebiwundu avulula okuva ku mutwe paka mu ntobo z'ebigere Bayibuli yeegambye paka mu ntobo z'ebigere mwala bajjuze kaseso omukazi yali mukazi ebamubesasi ne bamukutula okugulu wano ne mwaluwa okoboko koboka awa waliwera awa omu bya kampeyini baina ebiwundu okuva mu ntobo z'ebigere paka ku mitwe temuliimu yadde tebijanja biddwako ebimu bivulula musayi bibisi ebyera bikadde bivulula masira wabula abagwira bo beeyagala hey abagwira beeyagala bannansi bavulula awomanyanga nti Katonda alina kyabanja bannansi ba geographical location yeyo Bayibuli bw'egambye naye wulira ngenze ku lunyiriri olw'ekkumi n'omunaana kino Mukama kyayogera nga twenenyezza kubanga ye Katonda bwato bwakola akunenya nakubulira ky'omukoze nakubira ne bwe kisobola okuvaawo kubanga ayina ekisa kingi tugenze ku lunyiriri olw'ekkumi n'omunaana Bayibuli egambye bweti mujje nno essuula y'emu eri amaze okubuulira byonna kekati ajja wano kkumi na munaana mujje nno tuteese bw'ayogera Mukama ebibi byammwe ne bwe biba ne bwe bibanga olugoye olumyufu binaba byeru ng'omuzira ne bwe bitwakala ng'ebendera binaba ng'ebyoya by'endiga olw'ekkumi n'omwenda bwe munaagondanga ne muwulira munaalyanga ebirungi eby'ensi
olwabiri na ye bwe munagananga ne mujema munaliwanga ne kitala kubanga akamwa ka Mukama ke kachogedde mujenno tutese fembi bwayogera Mukama bana yugane rwachi tetudda mu maso ga Katonda ne tutesa naye amazo kutubulira ekituliko amazo kutubulira ensonga lwaki tubonabona atubulidde omugwira omugwira yatwala ensi yaffe tulina ebiwundu agambe naye ne bwe muba mwasobya mutya ebibi byammwe ne bwe biba bimyufu ng'olugoye olumyufu mujje nno tuteese ffe mbi bwayogera Mukama ebibi byammwe ne biba bitya munaasonyiyibwanga nti bwe munaagondanga munaalyanga ebirungi eby'ensi bwe munaajemanga munaalibwanga n'ekitala kuba akamwa ka Mukama ke kachogedde wali mu kuteesa agamba bwayogera Mukama ne mu kikolimo ekyokuliibwa ekitala agamba akamwa ka Mukama ke kachogedde bannayuganda lwaki tetudde eri Mukama gye tuddukiramu basawo waliyo okubeerwa mu kikakasa kwa lubeerera mu kikakasa nga Mukama agenda tutaasa ayimini abasamize mukakasa nga abasamize bagenda tutaasa oba tweyongera kunyiiza Katonda abasajja ba Katonda mwalagawa kyekyo Bayibuli kye yayogera mu kitabo kya Yesu yagamba muli musana gwansi muli munnyo gwansi bwe munaggwamu ensa balirunga munnyo nabaki bannabbi ba Uganda bwe mwaggwamu ensa mulaba abaana omunnyo gwe balunga mulaba abaana omunnyo gwe balunga mu basajja mu abewana mbunno muli basajja ba Katonda ate ka mbabulire Uganda eriko okuyitibwa kwa Katonda omuntu wenna bw'obeerako okuyitibwa kwa Katonda ne kakutanda n'osese tukanuva mu maaso ga Katonda akuyigganya Katonda yennyini Bayibuli egamba nti amanyi n'okututega mu kkubo ng'empologoma kiri mwani koseya mmeka mukoseya Katonda yennyini egenda agamba ndibatega mu kkubo ng'empologoma ndibataagula waliwo ebimunga yatutaagula ssebo mwe basajja mwe mukiwulira okubanga ensi tekyabalowoozako temukyali solution era mukiwunya lwaki mwe mwasigala nga muli baggale ng'amasabo maggule ekyo kyakyewunya mukiwunya mwe basajja mwe lwaki amakanisa maggale nga mama fina muggule mwamulabye mama fina ng'asala omuziki ku NTV ye bibye bitambula akola taliko social distance COVID tamukwata buli kimu kiryoke ku TV bamukyaza ne waka akola asabira abantu asabira abantu abajjanjaba mama fina akola kati mwe basajja mwe mukyebuuza lwaki mbadde mbagamba ensi oba omuntu bwabaliko okuyitibwa kwa Katonda nga Katonda yakuyita ne kakutanda n'ova mu maaso ge muganda wange akubonyaabonya mpaka eyo Uganda gye mulaba eriko okuyitibwa kwa Katonda buli gyeneekoma okwebuzaabuza okuva mu maaso ga Katonda ekyennyanja kijja kutumira genda obuuze Yona Mukama akuyisa dduko genda walala genda obuuze Yona Mwamuloza mbuno Uganda ejagwa mu nyanja ekyennyanja kijimire. Kijimira bwe kityo. Yona kyamumira mu buliwo. Fekitumira bwe kityo. Ekyennyanja kimuseveni ni kimira Uganda. Hey! Nebira mu lubuto lw'ekisajja nga kyayagala kyagikola. Bannanga mazima ku mundu ezirye Uganda temuliimu. Dale mundu ezirye Uganda n'amasasa agali Uganda temuliimu sasiri ya Museveni. Temuliimu sasiri sula kuta Museveni. Temuli musasiri sobola kutta mutabani we. Mbabuza, temuli musasiri sobola kutta bantu abo. Mazima ddala nga mulimu erisobola okutta mu Uganda omulala. Basajja mmwe lwaki tekikola nga atagenderedde n'olaba. Oba amasasi goyina mu mundu terisobola kukwata mutwe gwa Museveni. N'otaasa Uganda. Bayibuli egambye omugwira
ayise banne bali eggwanga lyaffe. Atenze nti okumpaabira ku Bayibuli eno eriwo. Nja kukola nga Stella Nyanzi. Stella Nyanzi yabuuza omusa omuje omulamuzi. Mulamuzi nayogera ki? Omulamuzi n'akyogera mu Luzungu. Stella Nyanzi n'agamba nze simanyi Luzungu. Mbu nakyogera mu Luganda, mungamba nakyogera mu Luganda. Sebo omulamuzi kidde munayogera ki? Omulamuzi ng'asobola okyogera. Anti omulamuzi alina abaana eka bali ku TV. Yamugamba kiddemu. Damu nayogera ki? Ng'omulamuzi akyogera. Babuuza balooya abalumiriza eri simanyi mbu nabawolereza eri gavumenti. Nti sebo looya wama kozi Stella Nyanzi yayogera ki? Nti yayogera ekigambo ekinene. Kigambo ki? Kigambo ki? Tekyabalema Stella Nyanzi ne bamuta. Nze ebyange Bible politics nja bawanga byawandiikibwa. Sijja kutagenda mu kkooti. Ngamba omulamuzi soma ekitabu kya Isaya essuula esooka ove ku lunyiriri olusookera ddala okkiriraawo olaba abagwira kye baakola Isirayiri. Asoma agambe abaana ba Isirayiri bajjudde ebiwundu ku mitwe ne ku bigere ne mu ngalo enjala bazijeemu mugambo oyo segawa. Eggwanga baliridde balitwala mugamba abo batalabaani angambe kale omusango ogusinze era bakusasulire bakuliyirire obudde bwe bamaze nga bakusibye ate ne bakwononera erinnya nga ASP owa Bible and Politics omusango ogusinze ate nze nti okumpaabira Bible bagiwakanya era olulijimpa ne bambuuza ogenda kwogera mazima oba bwe gikwata bwe nti bwe mmala sijita. Ate nze nyina kye njogedde ekitali mu Bible. Sijita ateka wano Bible nedda. Njogera mazima meereere. Wabyogera wagamba Museveni iye. Wabyogera mugambe nedda ow'ekitiibwa soma Isaya essuula esooka gw'oba osoma. Tobuukawo kuba byonna mbimanyi soma. Bannayuganda Bible egambye mujje tuteese ffembi. Mukama yatuyita. Wakyaliyo chansi nate. Yisirayiri bwe yakaaba negwa mu maaso ga Katonda Bible egamba bweti. Mukama n'agamba naawe. Mpulidde okukaaba kwabwe. Mpulidde okuyaayana kwabwe. Mpulidde. Musa, genda. Abaana abo bagambe. Bategeke ebyabwe tuveeyo tuddeyo waka. N'eggwanga lyabwe ndibawadde. Bali abaliirimu mugende. Naye mugenda kuyita mu bulambulukufu kubanga senga mubadde muyisa wano. Ne musala ne mugwa wali mubadde mujatambulira ennaku musanvu naye saagala muyite wano njagala muyite eno mukiri yalinge kkubo mulwanirire eggwanga lyammwe bwe mulituukayo tewali aliddayo bazannyiramu nakugamba Isirayiri ogikole ekirala naye bwe kakutanda ku geographic location yaabwe ne weeyingizaayo poloti emu 5 ku 10 bakutwalako yiika 7 ng'obadde batwalako 5 ku 10 ewuwo batwala yiika 7 toddangayo kubamanyiira bw'obasuulamu omulambo gumu bwe guti okusinziira mu bye baayitamu obuddu tebakyayagala kudda mu buddu bwe kakutandano emirambo gye baasuula emisiri gyamala. Bw'obasuulamu omulambo gumu n'okubayo ekizuka ne bakikebera ne bagamba kyavudde Siriya. Ababo 20 kati bwe baba nga bafiiriddwa abantu ababo 27 bwe baba bafiiriddwa abantu 10 kati gw'olina okubala 27 emirundi 10 awo mulyoke mutuule ku mmeeza muteese nga teginnawera tebateesa. Tebateesa Isirayiri teteesa. Bwe kakutanda n'obasumagiza n'obakuba n'ojja n'osimba bendera ewaabwe ne basinziira ne bakomawo kye bakukola ate we batwala ne bw'ogenda mu UN we basimbye bendera yaabwe ne bw'ogenda mu UN tebagijjaawo awo waba waabwe era bwe batu bwe bagaziye ky'ova olaba kati tewakyali azannyira ku ttaka lyabwe. Uganda wano we tuli omugwira tagenda kude omusajja ani nawabira Ssenyonyi omuyindi. Omuyindi mbwa wabira Ssenyonyi no Ssenyonyi yamuba. Ssenyonyi yesimba wa Bombe, Beijing, wa Kabulu, Kandahar, bibuga kye by'abayindi.
Senyonyi yesimba wa India. Omu India aliyoka wapi? Mula baba tumanyirwa. Bible egambye abagwira bazene bali ensi yammwe. Mu maso gammwe. Hey, nga we muli. Nga we tuli tulaba. Wabula bakitaffe bakanya kutubuulira omuseveni musajja mulungi ne batwebasa emyaka 30 twakazuukuka esatu bwejiti esatu bwejiti gye tuzuukukiddemu be batwebasa ate nga batubuulira naye nga tetumanyi baana bange kasita twebaka kutulo ne tulyoka twebaka nze nabagamba neebaka nga batugamba ate nga Museveni waali mwebake ne neebaka neefuka emitwe etyo n'emirannamiro hey nabagamba olumu nazuukuka ne ntula ne ngamba naye Mukama kati bine byokufuka byange jango biyingiremu. This is not normal. There must be something wrong. Nembuza kati omutwe gwafuse nasose ne nekyusa nenteeka keno nenkyuka anti nga batugamba mwebaka otulo Museveni yaliwo. Netwebaka ne batugamba nze nasulako mu bitooke. Mama yatusuzaako mu bitooke. Ne batubuuza temujjukira bwe mwasula mu bitooke konze tujjukira. Kati temuli mu nyumba anti kati mwebake ne nebaka. Kyagulanyi yatugamba mwe muzuukuke twafadda. He olumu nasituka muze yatukuli ofuka nengamba naye Mukama ansaasira bino ebyange jangu obiyingiremu. This is not normal. Sisobola kubanga nafuse eno ate nenfuka neno nga sina na gwempayira nti gundi go wafuse wano nga mazima yenze nengamba kati Mukama ansaasira busaasizi nga batugamba mwebake. Mazima netwebaka emyaka 30 ne bali ensi yaffe nga tulaba kati buli lwe twogerako buli ayogerako ajjuza ebiwundu buli ayogerako bamujjuza ebiwundu okuva mu ntobo z'ebigere paka ku mutwe. Hey Ashrafu amaze n'ekiwundu erubaga mukoma emyezi ebiri kiwundu kifyenya ku mutwe bagamba na kakati agira n'asimuka. Hey, agira nabera umudimu au mudiro nayogera bya yogeranga campaign. Era president wafe tuli wano kakati tutuse tuli wano luuka au wakoma. Agira nabiyogerera ajukira dera bya yogera era tuli wano fe tuliko. NUP kakati president wafe sawa zino tugenda koboko. Agira nasimuka Bible yegambye abana abegwange elyo baine biwundo okuva ku mitwe. Paka muntoboze ebigere ebiwundu bitonya na yabagwira bobongera kudduka kubeddembe lili Uganda era Museveni nijo yajanagamba ati mufayo tiwali muntu ayinza kubugulira mugwira mu Uganda fite twakitegeera mu Uganda gobogolera omugwira ngo mubogolera kyo mugwira Museveni ki yali ategeeza titwakitegeera era bafuba okulaba nga fe batuwa visa za kumukumu. Ba making sure ku internal affairs oinoku baino kakasoli mu na Uganda ne bakuwa passport yoduke ogenda okuba kasale ndi mu process kudda wakakati ekiba kibe. He ndi mu process kudda waka lwaki nziruka ngende batwale egwanga nga ndaba katugende mu seven yanzi tobanze mutte atwale egwanga nga siriwo. He Ebeneza na yajarwa ne bibye nga akimanyi tata yafarwana okusinga Ebeni okubona abonanga wendi omwana alimbuuza tata waliwo kuba kati mbibuuza tata tata bwagenda mu nsiko walwanirira ki anti omanyi Bible yegamba walwanirira omanyi amanyi Bible tata tewali kintu kyosobola kumubuuza natakikuwa ko kyawandikibwa tata walwanirira ki bwagenda mu nsiko agamba anti mwana wange omanyi Bible egamba mu Ebulani yesula abiri mukaga n'omugamba tata soko lindeko walwanirira ki ekisoka toyina kyoyina ekyokubiri gwe mwalwanirira mu bubi nnyo okusinga gwe mwajjawo tata kiki wakomawa tata nze olwamala okuwamba mwana wange nze nali sigenze kubba anti omanyi Bible egamba mbuno kiri kugasa kyokulya ensi yonna gwe muzeeyi nkomawo kati tudde waka tulwanire gwanga Museveni atutte oba tumutte tutwale gwanga lyaffe amwinza process going back home. Yes batuwa passport nga bakigenderedde bawala ba sayuni bali eye Uganda bawala ba Uganda bali Uganda bali eyo bemagaza bokawe batika oba mama oba omusajja agenda kungambako
Nata mugamba ko ataba sajja jebali abakazi bebanji. Hey. Ero mubuli ya dara. Nino mukazi tokuba. Bwemba ndi waka tokuba. Nti sija kukuba simu. Ateka timba nkuba nkutata aganye. Bwemba sije tononya. Tichina buzibu. Kwa kasi tono banga. Gowono ya gali roja kuja. Simu yo ngenda ngenda jisevinga munti. Uwa matafari. Gutofayo. Era na yachimanyi musimu ye. Uwa matafari. Mano mwereta kukaya nyawai. Alimuru suku ngensi sireliwe mubweti. Katisenga afuna waka sisira kala kamuweza beza utaina buzimu. Abachara mugenda kuyomba. Abachara mugenda kuyomba. Espino lioko tufuma. Bana mwene mugeza ne mvuma lero. Mujia kunda baba na mwe. Aka video mziza yone kalaba. Katusabe mukama ba uo mukisa. Tujata andikirawe incha. Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukwebaze zoro na kuroro alero. Mukama ekigambo tukiwulidde. Mazima mukama Uganda abagwira bajitutti. Ne mukama ugambye tujje tutese fembyo tutase. Nti ebibi byaffe ne bwe tuba ffe twasinga okwonoona mu nsi. Bayibuli egambye tusobola okutuula ku mmeeza emu naawe ne tuteesa. Kubanga Bayibuli egambye bw'eti. Mujje tuteese ffembi bw'ayogera Mukama. Kino kamwa ka Mukama keeka kyogedde. Mukama Uganda, Mukama teesa ne banna Uganda mukwano. Ffenna gye twasaasaanira. Mukama otuzeeyo ensi yaffe tugiwa bagwira gitwala. Kubanga abagwira batujuza amabwa okuva mu ntobo z'ebigere okutuuka ku mutwe obulumi bwe tuyita mu Mukama obumanyi gw'okyogedde. Okyogedde nti sega waina obulumi okuva mu bigere enjala baazikuulamu. Hey, baba fumite enkato mu bigere wansi baboogeza. Bobi Wine ateesaaki, NUP mutegeezaaki. Ne baba fumite enkato, ne baba nyiga obusajja, ne babukunya, ne babumalawo. Kati abakyala bali mu lusuku ng'ensiisira etereka ebyagi. Hey, bali eyo beemagaza tebalina basajja. Hati, amaka gonna baagakunya. Omusajja atambula bwati alinga ekibata tayagala kwekosa. Yenna baamukunya akunya dda mabwa meereere. Mukama obwo obulumi bwonna obumanyi nti omugwira abo tutuusizaako. Mukama totufunirayo omunnansi nga amini n'atukomerezaawo eggwanga mu mikono gyaffe. Mukama wakwata eggwanga n'oliddiza Isirayiri. N'oba wembavu obumalirivu amaanyi. Bayibuli egamba nti wakati mu bo baanoonyamu omunafu n'abula. Hey, musawa yo kugenda okulwanirira ensi yaabwe. Wasoka n'oba w'obuvumu. Bayibuli egamba bwe baakungaana. Ne bayeera baalabamu bwe bati wakati mu bo mwabulamu omunafu. Yo nsonga lwaki ne mu lugendo olwo bazaalanga batambula. Bwe bafune embuto, bwe bazaala, bwe batambula, bwe bayala. Hey, ne baala mu namba to increase. Ne ba increasing in number. Ninga bata bagenda kutwala kitundu kyabwe. Mukama banna Uganda tosoka n'oba gumya ne wataba awatya wakati mu bo. Omugwira ne tumujja mu makati gaffe Mukama mazima balidde eggwanga lyaffe nga tulaba. Mukama abanna Uganda bafudde bonna baweddewo. Hey, bafa kikutuko. Bafa amasasi. Mukama mu masasi ago temuli muga mugwira. Mukama omugwira bebamukubesa siteri muyingira. Naye gwe Katonda tosobola kumutuggira woyo omusajja. Ah, famire ye ne n'abasajja be bonna abagwira nga bwe bali bayina kabineti mu kabineti. Bakola kabineti ne bagiteeka waawo alupo vice president tabangako vice president. Emabega wa alupo waliyo vice president. Emabega wa Nabbanja waliyo vice president, prime minister. Emabega wa Chenge waliyo minister of health. Mukama tosobola kukano tutasa embeera eno eggwanga lyaffe baliridde nga tulaba. Mukama tujja ku mmeeza emu nga bw'ogambye tuteese ffembi. Kituufu twayonoona Mukama twakusobya. Era Bayibuli egambye nti ne bwe bibanga ebibi byaffe byatwakala ng'ebendera. Osobola okukkaanya naffe Mukama. Osobola okutusonyiwa. N'otuddiza eggwanga lyaffe. Mukama abaana batandise okunoonya endogoyi mu basamize nga bannabbi we bali. Oba Mukama mu Uganda temuli nabbi. Ayinza kutubuulira ndogoyi yaffe gye yabulidde. He, ebadde eweereza ffe. Oyo lumbuye ndogoyi yaffe, ndogoyi ya Uganda. He,
Endogo yeffe yabuze mukama mu kifo ky'okugende wa Samwiri banoonyeza omusajja aliko muzimu endooli gwe babuuzizza ekyo kyanyiiza Katonda n'agamba Sawulo nti koze wano okunoonya wano okunoonya wano ku muzimu onoonyewo ekyokuddamu enkya gwe bunaaba bwe buti enkya ng'essaawa z'obuwulizaamu omusajja omusamize ogenda kuba ofudde gwe ne mutabani wo hey ekyo bwayogera mukama kogenze kubasamize n'obuuza omusamize enkya essaawa nga ze bakukebereddemu jjajja nkeberaamu jjajja nkeberaamu essaawa ze bakukebereddemu z'essaawa zo ogenda kubeera mu magombe gwe ne mutabani wo definitely Sawulo ne Yonasaani ku ssaawa ze babuulizaamu omusawo z'essaawa ze baafiiramu ne bagenda emagombe ekigambo kya Katonda ne kituukirira mukama ne tweraguza nga w'oli ne tunoonya aliko omuzimu endooli hey mukama saasira Uganda mukama tusonyiwe mukama tusaasire naye eggwanga lyaffe balitwala mukama eggwanga balitwala abasajja baliridde tulaba tuli awo tutudde twebaka kutulo hey ife mukama ne tusaasaana Bible gambye ufe twasaasaana era wagamba nga Isirayiri ndi basaasaanya mu mawanga n'obatwala e Babiloni n'obatwala e Kairo n'obatwala wa ne beetooloola ensi yonna ne bagenda paka n'obasaasaanya bwe baakomawo gy'oli wabakuŋŋaanya n'obakomyawo ku ttaka lyabwe mukama tukuŋŋaanya omukwano tuwe ettaka lyabajjajjaffe mukama ettaka lyabassekabaka ba Buganda ettaka ly'abassekabaka ba Busoga ettaka ly'abasoga balitwala ettaka ly'abaganda abagwira balitwala ettaka ly'abatoolo abagwira balitwala ettaka ly'abanyolo abagwira balitwala ettaka lya kigezi abagwira balitwala ettaka lyakyoli abagwira balitwala ensalo za Uganda we ziva ne we zikoma mukama abagwira bazitutte mukama yingira mu nsonga eno naffe mukama tuzze tuteese naawe tuteese ffembi mukama otuddize eggwanga lyaffe mu linnya lya Yesu mukama n'abantu bano mbasabidde mazima baggwaamu amaanyi balina ebiwundu okuva ku bigere paka ku mutwe n'emitima gyabwe gyamenyeka hey ate waliwo jjuuza abamenyese nga lumbu yabuze ate baamenyeka nnyo era bagamba ebyobufuzi munnaye tubiveemu nze nabivaamu okutuusa ticha lumbu yerwaligira mukama bano abasajja bakitegeere nti Musa bwe yafa Isirayiri yasituka neegenda n'esomoka Yorodaani nga Musa taliiwo hey beeyongera maanyi ne bagenda ne bayabuluzaamu mukama tusobolera ddala okwabuluzaamu Yorodaani nga Musa taliiwo nga n'okumuziikako tetumuziiseeko hey Yorodaani ne tumwabuluzaamu ne mu ntobo ya Yorodaani ne tulondayo amayinja 18 tuligasimba ne tubuulira abaana baffe Musa yali afudde ne tuyabuluzaamu Yorodaani ne tusuula ne bugwe wa Yeriko kisobokera ddala mu linnya lya Yesu mukama bannayuganda bawa amaanyi obategeeze nti bwe baba baakuddizibwa nsi yaabwe wakati mu bo tewalina kubaawo atya Bayibuli yegamba nti beetunuulira ne beepimapimamu nga wakati mu bo temuli atya kaabe mwana muto kaabe omuzeeyi asembayo mukama abalwadde mbasabidde basisinkane abaamabanja mukama abantu balina ebizibu ebitayogerekeka naye mukama basisinkane ne mukama sonyi wa Uganda ebizibu byaffe tetujja bisolovingira mu mawanga malala tujja bisolovinga nga tuli waka amini ya solving ebizibu bya Uganda n'atatulekera bbanja omusajja atunze ensi n'agiwa abagwira n'atulekera n'ebbanja kyokka ffe ate ffe tusasula ebbanja abagwira bakola business e Uganda abayindi bwazikola bwa zonna bwaziwa yalinga n'aziweereza ebbombe zuna naziweleze India ne mukama jangu tutase kumusajja ono omugwira hey mukama tutase kumutabani wa Amos mukama tutase mukama tutase kumuseveni mukama tutase kunkola za Museveni Museveni sitandi Museveni hey mukama mututase
mazima ddala mukama ku masasi agali wakati muli musasiri ya Museveni kyogamba mukama temuli musasiri ya Museveni temuli musasiri ya mutabani we temuli musasiri ya Salimu Sali eze mundu ezimotolodete muiza kuva musasiri ne limu ne mukama ngechizimbe cha wamatu sejuzi wa NHTV nikikuba abantu mukama ekizimbe kye batula mute kisobola kusiguka ne kigwane tuba mukama tu mukama nga ndabe mi watu aminji wa musobolo tutasiza abasajja abo he Samson nga yafana abasajja Gaza bali mulinga bayitirivu era bonna era Isirayiri te yabona abona nyo kiri awo iyo yafirwa omusajja omu omulamuzi gundi Samson naye abafirisuti Gaza ne bafirwa hundreds and thousands of people mukama tekisoboka abasajja bone batula mu kizimbe kimune kiteguka ngeche kitebi bwe kyateguse kale mukama tuongera ko bwongere zitaka ote tubajjayo ne tuliyoka tuse meetinga we kintu kinene ne tugamba bonna nga bwe batu bonya bonyanga bali mu cabinet ku mande bonna bali wano ne tujjanga awo ne tusabanga tukwebaza nti mukama wabazikiririza wano bonna hey bonne nyanja neba miranga bwe yamira Farao na abasajja be. Mukama ebinu mukama obisobolera ddala ne mukama bobo badotu ina konsonga nga banna Uganda tutase otusonyiwe mulinnya lya Yesu tusabye amina mukama bawo omukisa ali eyo nga ayagala kwenenyagamba nti ayi mukama olunaku lwa leero mpulidde ekigambo kyo nzikiriza n'omutima gwange njatula n'akamwa kange nti ndokose mukama ndokose mpa omwoyo omutukuvu tambuye mu butukuvu n'obutuukirivu sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa oliwandiike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu amina mukama bawo omukisa olokose era mukama akusaasidde bannayuganda buli w'otuula twenenyeze mukama asasire eggwanga lyaffe alemu ddiwa abagwira bwe kituuse ku batalabani okutwala Uganda ffe tubonaabona abatalabani bajja basanyuka ffe tubonaabona bw'essanyu lyabwe liri Uganda there must be something wrong yes Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire abampere n'omukisa mukama waba yagadde tusisinkane n'enkya sawa zezimu don't miss ku Sunday kusande togeza n'obulawo tobulawo kusande mukama abampero mukisa mbagala nnyo YouTube channel yange ya simu bile Bible and Politics genda yo subscribing olabe ne video zonna ziliyo ate bw'olaba video yange yonna gisharingire kabalala basobola funa information abantu bamanyi mu Bible temuli politics era kyovola be yamulaba mu nkyali omu abalala abamulaba mu bato muogera kuba bayina ekikulumbadde bayina kye baalya nze kimba kakasa sirikirya mpozi nga nvuddewo nja kujjanga embeera ne bweri beefaanana etya nja kujja tubeerengawo mukama abawo omukisa essimu yange nga bulijjo eri +974 33 93 96 39 Katonda mulungi ow'ekisa bankuumire mbaagala nnyo mweraba.